Okusinziira ku bibalo ebyafulumizibwa omwaka oguwedde, abantu abawera ddala 4,500 be baliko obulemu mu ggwanga. Ku bano, 6.5 ku buli 100 baana bali wansi w'emyaka 10. Wabula bangi ku balabirira abaana bano basanga okusoomoozebwa kw'ebikozesebwa mu kulabirira kuba bya buseere. Kati nze owange tatambula. Gavumenti tubasaba bambi mutukwasizeeko ku butebe bw'abaana. Abaana bano bazitowa, tosobola musitula wekka, ne therapies bambi, amalwaliro agatuyamba ku therapies mugateekemu ssente. Kubanga endwadde ezibalumba si nyangu za kujjanjaba, kubanga bo nga bo basangibwa nga balwalalwala nnyo, eddagala lyabwe lya bbeeyi. Sirina buyambi, oba oliawo n'ofuna okusoomoozebwa, abakusekerera, abakugamba nti oyo mwana musuule. Ebitongole ebitakabanira eddembe ly'abaliko obulemu kati baagala ebintu ebikozesebwa abaliko obulemu okuteekebwa mu ebyo ebitaggyibwako musolo kisobozese abantu bano okubyetuusaako. Diapers oba ze tuyitanga pamper, abamu ebyo baazijja mu medical equipment ne bazifuula luxury items, naye abaana be mulaba wano, 70 ku buli 100 bali incontinent, ekitegeeza nti omwana oyo alina okubeera mu pamper oba mu diaper okugenda wabweru okubeera n'abaana abalala. Okwogera bino babadde basisinkanye okumanyisa eggwanga ku ddembe ly'abaliko obulemu. Ffe ng'abasawo tusanga nti osanga abaana baalika bingi nnyo. Buli woogenda ng'ogenda okulaba abalina physical disability, ebigere, magulu, bwongo, oyo alina disability. Akiikirira abaliko obulemu mu Parliament, Mpindi Bumaali, agumizza abazadde nga Parliament bw'eriko enteekateeka gy'egenda okuleeta okukwasizaako abazadde abalina abaana abaliko obulemu. Parliament is now focusing on introducing a grant which we call Child Disability Benefit. Asuman Ssebuliba, omukiise mu lukiiko lw'abaliko obulemu mu Buganda, asoomozza abazadde naddala abaami abadduka abakyala oluvannyuma lw'okuzaala abaana abaliko obulemu. Kubanga twakizuula nti omuze ogwo mu basajja mweguli, n'amala okuzaala omwana aliko obulemu n'agamba, "Waffe tetuzaala abaana baliko obulemu." Obuvunaanyizibwa n'abulekera omuzadde omukyala. Naye bataata abavuddeyo ne batambula ne bamaama ne babayambako, banne mwebale nnyo. Kati bano bakuutidde abakyala okwettanira amalwaliro mu kaseera nga bategedde nti bafunye embuto basobole okukeberwa.